angenda kutuka. Nyabo? Nyabo? Utoko jewa neno small small. What are you saying? Obugole bukulisa butya. Kulisa bulungi obadde ogamba otya. Abakuvuma. Manya abamawulire mwantamye. Nasa abamawulire tebanantamye. Ngoli muna mawulire gwe kenyine. Abayomba bantamye. Bantamye. Bayomba ki? Chichi. Bayingirira obufumbo. Bayingirira obufumbo bwange. Ate baba magezi mbakoyi. Abamagezi bangi banange okuva mukika okuva mikwano aba social media mumpadde amagezi ngenda nakugwedda tebaba zaza abaana b'ekitundu bana ate nobangamye mbu ate bamanja mwana bana obufumbo tebunnaggwa emikolo gishaliyo oba okitegeera nenga balamusiza akabalabi ba phoebek kibbo hitmaker number one girl yagala wakaneta yagala lekeyo ndi wani tuli awo ngebigambo bijjeko omulenzi Nabimujeko. Ruve kumulamwa. Ate ya kola video. Yita kola video. Ati nabangamba musajja muje mu kamera, ngadi bwabadde mu kamera. Ayo mtu mwayogereranga sebunyo wa Rema, nemusimbula. Kati mwasirika munsimbudde nange muntandiseko. Buna aba live ku TikTok yo mukore lya abantu gamba mukore kujja kuba ku TikTok chachi munange. Sijja kola. Abo busimu nze simanyi nawe na abakoze. Ate mujja kunyiza. Nze babulira mpole chintu. And then we call it at a United States. Yes. Jagus strong to a wave. I'm calling go and you take a ticket. But anyways, Avanjaga is over. Thank you so much. Nayenga, I'm not going to cover a Sunday. I'm not going to cover a Sunday. Centenary Park for our general meeting. Aye meeting again to kunganya fena. Naye ngabanange mufune okwagala munesonywe mukole bya mwe mbagala nnyo. Iyo yagala oteeka mu center akolatya. Just inbox me. Ite uzizibawo. Ne ku YouTube yangu kuno kwenyini nyini kuliko enamba bio yange. Na baby okola nebinusu. Nebinusu mbikwata bakuba mama. Nga chichi kunde 7 nusu. Yagala kundoga. What are you saying? Tugama mbufunze. Tutuwakala binusu. Uja nga bini bia mtualo chikumi. Bia meka bidolo. Minion chikumi. Bikwata. Na inga bambi. Temu njiga bintu bineno. Just appreciate. Icha tewe kaka mkolo. Oshiteke. Bina guwa bino. Bija kugwa. Nango mkolo sima njige guwa tandika muna. Labida au. Sete kateka. Soto nyigi la banangu, sina chena kola. Na bagambie, ensimbi yo baajiria. Na ye, ofunye muchi. Ntigenda, sento ziteresa omuntu gosobola okusiba. Ushitegera, gosobola okusiba atela bawa nungo gude o banka. Temuate gede, temualo nzemu makuru chiri wachi na bagambie chintu echo. Wabula muatade wo, ne mutandiko kujaye nyumba yange. Nemujaye nyumba, nyumba, chamugama ebanga lima zenga nkolera social media, sisobola jifuna. Nze nina YouTube channel sasula anzi, tesasula mtu yenna. Account details zena, nina teka yuzana. YouTube channel, it pays money. Just wakwanti mamulia yu, mkolera yu lugambo ku TikTok tesasula. Era bagezi bagula o dazi YouTube. Wekamera anomuntu wa manyo, lava taina YouTube. Wama katalekeka. Aina YouTube, By relationship advisor. Bobo bakachi bobo baba. Bakati yo advising oli mbufumbo today. Obuzibu te batudde mbufumbo. Batule eri mukachiko akakulira zilaivu. Ne basimbula eto tichija kola. Bera yo amwe mu buchiko kwa mwe. Nkole ebintu bya mwe naye oba toli mfumbo totawana. Kubonfuna. Akayumba bakajeyo. Baka kubia umbo. Mokatino ye kadoa maloza mbo ye nyumba yange jenafuna. Mbo zentuyo ze Saudi Arabia. Mbo manjije ugaga bwe nandi baddeko singanzi nina. Mbo na nagata gatao. Mbo haine duke dene waguga. Mtuwe utakosa wongo chibinyo na enze. Mbo kakoba nti mbasasi ile. Because mukabo na ate mukayo gira. Omulabe mchala lady. Gundi adorable fashions. Akakato kame kalike. What are you saying? Adorable fashion abada nkoze kaka coat ka blazer mitwala 5 atoka jumpsuit mitwala 6 asangi kwa wale ku Galilea ya Plaza level 6 wo msanga atokunyirira ko ka skin ndozo kalaba from Damascus Skin Clinic wigi Lady Julie ya bikola
kati simanya tero bana enera zinene ngwe na zijja mu bwakadama sebo ngamba zine ngwe na zijja mu bwakadama uri mugaga nyo si mugaga nkola kubukedde nsasulwa mwige nokwewola sente obengo solo kuzaya ka sente tugezenga mitwala 5 buli mwezi osobola okuzimbira ddala n'ekizimbe okitegera obeera ne kapulotiko ngaokola alina n'omulimu noka kaneole obukadde bwange 10 ntekewo akazimbe kankano nga buli mwezi nzimbayo okitegera ate buli mwezi nteekayo akasente awo obugagga buli mu kwewola si kukuŋŋaanya sente ompulira gwa ali awo obugagga kwewola mabanja si kukuŋŋaanya sente nze mpapulira nempulira nga nkooye mwe mulooza mbu okukuŋŋaanya kisaganda kya sente munokomawo nakyo kuneeno munolyokobako nekyozikola mu what are you saying obusongo nga bonje anti temuwulira obusongo bonje nyo bonna bwamukola bonna bwamukola empeta nagimanyidde sikitaddayo kuwanika mukono mwaŋŋaanye abekiiso mbu waliwo abekiiso abandaba what are you saying what are you saying kayero ro movement chichi design mukayero ola wanyambala ka red nana konga movement bulaka nga te ina movement tokata yero mu bimyufu bulaka nga yete ina bi ojja kola short circuit boom ka boom nenga tugenda wano kupewa za bukede tv watugenda kwa nga tuchikubira ogwalio kumpisembera jasino na lunji wako neno sawa ziba msambu senyini nyini ezem sana abata nisokula tewele bila takali ya info trust tani kia kumini onisafu nechitundu genda yuko atene chidala kule chintuchimu subscribing page yange tewele bila meeting this very Sunday kumobude kwa tobude na lunji wako neno tole ata ina mpisa tosa ganaba sirikale webali security guru what are you saying? She must...